CMY boss Abel Kandiho bamuje mu office ekitongole kya CMY chifunye boss ompya byonambi kuletede ku the buzz yuji na yetu kugama subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ufuna updates zona mu entertainment current events ne sports nafu itulio kula bantu batusako esonga ezenjawulo esawa zino ekiryo present yo welikaguta Museveni aje CMY boss Abel Kandiho mu office era namu replacinga esawa zino njogerera ekitongole kya CMY chifunye boss ompya era boss ompya gwe batadde mu office mu kifo kya Abel Kandiho aitibwa Major Geno James Birungi esawa zino Major Geno James Birungi ye boss ompya owe kitongole kya CMY wabula oluvannyuma lwa President Museveni kuvayo naja Abel Kandiho mu office banayuganda basinga bavudde ne bagamba nti esonga lwaki amujeyo nga bwe kimanyi nti emabega kwao egwanga eria US bamutekako financial sanctions egwanga eria US bamutekako financial sanctions ngabaga manti omusajja ono kusinzira ku report je bafuna eraga nti Abel Kandiho akwata kisoka mukutyobola eddembe ly'omuntu wa bulijjo era yesonga lwaki bamutekako financial sanctions era bana Uganda bavudde ndi bagamba nti yesonga lwaki president Yoweri Kaguta Museveni amuje mu kifo oba amuje mu office yokulaba nti akulira ekitongole ekya CMY ne basobola kubanga bamu replacing ne Major Geno James Birungi wabula Abel Kandiho oluvannyuma lw'okumujja mu office oba mu kifo ky'obukulembeze obw'ekitongole kya CMY bamusindise mu ggwanga erya South Sudan President Yoweri Kaguta Museveni amusindise mu ggwanga lya South Sudan ademu atambuze emirimu naye esawa zino njogerera Abel Kandiho tachali CMY boss esawa zino CMY boss mpya ye Major Geno James Birungi ye CMY boss mpya wabula okusinzira ku maulire agatambula galaga nti President Yoweri Kaguta Museveni okuja Abel Kandiho office chidiride president w'eggwanga erya Rwanda okumutekako conditions namugamba nti bobo yagala relationship edewo wakati w'eggwanga erya Uganda ne Rwanda abamu kubasajja bo abakulira ebitongole ebya security ebyenjawulo olina okulaba nti obajja mu offices ze balimu bwe bimu kukwakuliza oba wadde President Museveni okusinziira ku mawulire agali ku ground nga bwekimanyi nti over the weekend omudumizi w'eggye ery'okutaka Lieutenant Geno Muhoozi Kainerugaba yagenda ya mu ggwanga erya Rwanda n'asobola kubanga meeting nga president w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame basobola kubanga bateesa ku songa nga bwekimanyi nti wakyaliwo obutakanya bw'amaanyi era yesonga lwaki ne boda wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda ekyali nzigale so okusinziira ku mawulire agatambula ku ground galaga nti President Paul Kagame yawadde mu 7 conditions namugamba nti bobo yagala tudde mu tukwatagane bulungi abamu ku basajja bo abakulira ebitongole bya security ebyenjawulo mu ggwanga lyo olina okulaba nti obajja mu office ze balimu era yesonga lwaki President Yoweri Kaguta Museveni yajeyo Abel Kandiho mu office jalimu eya yokule ekitongole kya CMY era ne bamu replacing ne Major Geno James Birungi esonga zo kwesi tobizali ne the buzz yuji tukugamand subscribe and press the notification bell amanya MC Morio.